Ani oyo? Ani oyo? Ani oyo? Ani oyo? Ani oyo? Ani oyo? Dani wayisa bubi sakikiza nti nojagalira Fin lwaki oyogera bwoti kati wesitayagala eggwe njagala nange onfaako Fin akufaako kikasaddaala nkikakasa kabuze kati ekisajja kinkwata eri mu kibira nga ntyabenku ekifiina teyankutte omumanyi samwetegereza bulungi naye ninga ninawe namulabako sanga wenaba nzemu omulaba kyamuko kati wamuwonyola nasanze omuyizi baze yeyamuntu asizaako ng'omusajja nnemeddeko kulike mukwano musajja yabaddaku simanyi Fin simanyi kyengandikoze nandisomye ate nga nja kutta omuntu Fin wangi naye mpulira nkwagala nedda Fina nange nkwagala omwana natandise okutambula paka zino naye akuze asobola okwerabirira oba aliwo abalonadi oba ne Fiina omwana wange ayagala Fiina naye muwala mulungi ate wampisa nange njagala abeere muwala wange Mama okola ki wabwerisaazi ate nze nnyo okubuuza byoba mama nawe olimba akiitiridde mama nawe otandise okutambula ekiro nedda mama badde wali ne Fiina nga tunyumye olimba mama sobola kulimba naakamala okumuwerekera kati nange ndyoka nzigyeyo yali ata mama mulungi mama Dan wangi mama Fiina muwala wa mpisa ate nno n'amaka gaavaamu nago ga mpisa wabula nkusaba tomuyuwa owulidde Dan kale nno tuyingire mu nnyumba tuyinga abalina omulago tuyinze mama
ogamba kifina gwe ani yagamba erinnya lyange fina omuntu yenna wabeera n'ekintu oba omuntu gwayagala ennyo ewaba yeebase yeebaka alowooza oyo gwayagala ennyo nyabo nange bwentumendi amazima fina sikyebaka kuba bweneebaka ebirooto byenfuna kuba byenfuta ebirungi bimpiteka mpuubana fina amazima nkwagala ira mu motoka nkutwalako gyolaga saagala fina jawo tugende fena mu katale ani agambe nti ngenda mu katale nze mmanyi saawa bwezitotera ogendayo kubuuzayo ekibuzo sebo okebuuza tewali buzibu si gwe yayagala okunkwata luli mu kibira yantyaba enku nzijira ati nawe sobola akola kintu byakisiru bwebityo please nze musiru nonsense fina imira kale nkubuulira amazima fina naye njagala kukanga bukazi naye sitegeeza kukwata fina wadde ogenze naye nze nkwagala oli nkusula buswazi n'aka kavubuka akava akasula mu kayumba k'essubi senga yona omuntu aŋŋamba nti anjagala naye senga ewaabwe baavu nnyo ekyobugagga kye balina mu bulamu bwabwe ettaka lyo balina ddene nnyo naye tebalina si naye ng'obadde muli omwana ennyo n'amaanyi naavu nnyo naye sente tekumalaamu ezannyira ze wenkutte yanziza Michero kugamba ye muntu ali awoga simuwuliranga ko ng'ayogera ku kintu kyonna ekikwatagana ku bulamu bwe ekyo kizibu lwaki omputa ekizibu ekyo kizibu ki kuba kanyomagi okubeera awo Michero nga Gerard, Titi, ni mazima mpisa zizolesewa nate. N'otuuka wale bantu kyobabuuza n'osooza abasoozi. Kale nno wani kikuzi singa tubadde ofeeka. Naye wali omanyi ali wano Dani simugenyi asula wano. Tomanyira nawe olowooza ndi okubuuza buli mba gye nsanze wano. Dan, I'm sorry. Ronnie, tofayo. Oyo mumanyi. Neron, kintu kyonna kyogerako nga badaddi bakomyewo. Oyo mumanyi okuva ku ntandikwa. Okuva ku epaka ku zeti mumanyi. Gerard, lwaki okyawaddaala? Kirungi omanyi namukyawa oyagala omanyi n'ensonga lwaki nakyawa mukwano gwo. Yes, njagala kumanya kuba Dani envubuka gomanya talina buzibu kumutiira naye kinewuunyisa okuba nga omukyawa ate nnyo bwoti kinnuma. Nkimanyi muvubuka muno naye simwagala kale oba kikuluma leka kikuluma oba kikutte kikutte. Ati sinjagala okumanya lwaki wamukyawa. Ekisinga okunnuma yefiini okuŋŋanga nayagala Dani omwavu ngati asula mu kayumba k'essubi ya kinyiisa kinnuma era sijja kumwagala kuleka ng'avudde ku mwavu enjagala. Yes, it's obvious Ronnie. Kisobola kuleka muwala mulungi nga Fina. Kubanga Dani
asula mu kayumba k'essubi kira waliyo ebintu biri byendabye ate tobimanyi. Gerald lekera ogatika ssente n'omukwano. Si buli muwala teyagala ssente nga bw'okisuubira. Kati kankubira amazima Gerald, Fiina ayagala ddala n'obulamu bwe bwonna n'omutima gwe gwonna era n'amagezi ge gonna. ate ekyo kyesigenda amwagalira paka ng'omukufu afudde era bw'ataaneegendereze nja kumutta. Eki? Gerald! Gerald! Mukyala, okimanyi ng'ono omwana ayinza okutema okujjawo kubanga omwana agenda akula ekyo naavaamu kuwasa ate bw'awasa n'azaala ng'olwo omuwendo gw'okutta guweze tuba tulemeddwa. Asuli omusawo kubonondoko buli kinyanzi naye byamulema. Oyo mubbi bubbi yangamba omwezi gumu ng'amaze omutta naye kati gigino tetuli mu myezi ebiri kitundu tugenda mu 3 ate nga nze namusasula ssente ze talina nekyamanja. Kati ogenda kumuleka bulesi bwoti. Kati mubabirewo era mbagamba eki nti namuwa ssente okunziza omuntu n'agaana oba namuwola naye agaanye okunsasula ndeka. Kati olinayo magezi ki? Nfunyeyo omuntu omulala agenda omumpera obutwa tumute busi kuba bino ebirala ndaba byakutusumbuwa. Omwekakasa? Ono ye mwekakasa. Kale kasita banga nakikola bulungi sisikirinako. Katusale busabi katonda obutonzi atubeere kiyite mukulu. Ekitegeeza ndagala munkubira eddaani ng'emulangira ave ku Fiina amulekere ku bantu abalina ku ssente abasobola omulabira. Fesi eyo mugikubira eddala omuwala taddamu kumwegomba muwulira. Oba tumute busi tumutte mumukube ku kkubi okigaanaawo ng'atweya amagezi amalala. naye tesobola kutegeera ne batusiba zomanyi mwana sagala bintu birimu popi olira omudongo ono tusobola okwambala obukokulo nga tewali atutegeera Tasobola kutegeera maloboozi gaffe matya ate nga bweririyo. nasobola okusuwa n'enjogera ompisa mulalu ife tujja kwogera nze Peter ne John tasobola tutegeera ekyo kiba kikola. Kati ngenda kuleeta omukookolo mubawe mugende mu mukubi. okutunyokutunyo babitaddemu ssente omulene ssente mirere nemire kiba naye bisho simanyi nti olina obwala obulungi bwe buti naye ate zange zikusinga. nawulukira nolawo njona kuwola kiki mamanyi nawe kukwata kutama kiki naye mmire lwakuba nga nkwagala nnyo naye nekiki Ibra amazima nandivudde kukwana kuba abakazi mutuusa ku buzibu bungi nnyo mu nsi eno. ate tutya okimanyi nti Gerald yatusasudde ssente tukube eddaani n'amagulu tugamenye oba enyindo tuzijjako tuzijjeko. Gerald kyoyo Gerald oli mukwano gwaffe mutabani wa Kisitu. mpadde mayina eddaani mukwano gwabwe ng'abalwanyo ne Roni. Dani mukwano gwa Roni. Kati Gerald eje n'akwana Fiina n'amugaana ng'ayagala Dani. Kati Gerald nekimuluma nnyo. Gerald yamanyi bwe tukuba Dani tumumenya amagulu ajja kukyawa Fiina oba Fiina okumukyawa singa tuba tumunoonye ffeesi ye. nina okubulyako ne Rachel bwefanga temugenda okukola kikyamu. Ati mbire wantama tekulekerawo okubulirako ebyama byange okulotagwa tasirikirako kyama buli kyenkubulira kiyitambwisi buli kyenkuka kiyitambwisi. Wano nakubulirako katini nga Keefa bwe yagenda n'ayenda ku mukazi wa mukwano gwe. Niwe nakikugamba bwe nti
Waliwo gwe nali ngambye ogenda ogaye mukazi we. Mambi Ibra. Kesinga wangana nandikirese. Kuba kyo kyali kya bwenzi. Naye kino n'okubulako ne Rachel. Enamanyi oba abulyako mukwano gwe oba nedda. Tugeza n'omukama mmine nkubuulira. Esha nze nsibula ngende n'okugenda. Mire. Alo. Nange nsanyuse. Gyewaleko Dani. Kale. Nawe gyebale. Kale. Bagamba ki abeeka? Abeeka maama namulese mulungi. Era ngenza okulaba ngaemwe era gitukira fene. Oyagala fene? Iye. Naye ekikulu wantama. Buli wenkuwa ebintu byange tobituusa waffe. Leero njamuwa. Okakasa? Iye. Kale. Nawe gira. Sana fene. Ya. Aha. Simwagala. Laba nno. Njagala oli omunene. Naye ekikulu olina omululu. Naye anziza. Kale tuuka bulungi. Nabira fiina. Mugambe nti mutumidde. Naye kati kano. Maama wange. Sinza kwerabira maama. Ekyobugaga kye nnina. Nkubulako Rachel. Abajoga. Amanya n'okumanyira. Nanyamba esimu yebeerawo. Rachel. Wanji? Omwago wayisa bubi. Tokirabika kiki? Nedda si kweyisa bubi nali nagendako footi ewa ssenga. Naye naatera okomawo. Rachel, kumawo mangu ne benjagala okukawulira. Yebiki ebyo? Nkwata ku Dani ne Jared. Kale, nayisirako eyo nga nkomyewo. Kale bye. Kale vayi. Webale kunkubirako. Kale. Vayi. Mulungi Dani. Ng'okuze. Sibu. Nanze sikumanyi. Era gwe mulundi gwange ogusoose okulaba. Oli mutuufu. Mazika kabanga nga siri ku kyalo kino. Naye nze nkumanyi. Ne taatawo nali mumanyi bulungi. Okikakasa? Nali mumanyi. Kiyitirivu. Kakati sibo. Kweko kaffe n'onoolyako. Ye weebale nnyo. Amanyi? Kaffene kano kalungi. Naye ngenda kumuliira waka. Tewali buzibu. Naye nange kamanyi bagamba tino munaakuwa naawe kuwa kwata naawe olyewo neyanzize wasuka amanyi nange mbadde ndudde okukalya tuuka bulungi ssebo ajja kukawulira sikulinaako musango zenkola ssente balana zammwe zizimanyi
Mujja munyambe. Mama afa. Mama nyambe. Nani obatechi? Bani mujja munyambe. Bani obulamu bwange bufama naye mujja munyambe da. Nani obatechi nyambe. Bani nyambe mwana wa bananga babana. Nani mudde mwana wange mama nyambe. Oh mama nyambe. Bani mujja munyambe mama. Madala ate ekizibu kyekikutusa. Nange simanyi mwana kyabadde. Muyimireko. Ono omwana obutwa. Omwana alidde. Nange simanyi kyalidde. Avudde nagwo ku mulyango simanyi kyalidde. Omuwaddeko ki? Sina kyemuwadde olw'ensonga mbadde simanyi kyalidde obutwa. Kale kati muwebe ku masagano. Gutwale omuntu gwenjagala afe mu ddwaliro. Genderezi nja kumutta. Eki? Jere.
wakoze cyane kyo nakoze ngamba tumanyi kyokoze kiraki nowa munno obutwafe olwokuba mu mazi bazobera n'omutumbi ogwo Ronnie usabe kusabe cyane cyakukoze musonyi musonyi Ronnie Chichi Ronnie wajira bizicho kwa mama kuza muna muzana kusola kumbuya abantu yakala kumu Chirat saga kumva kinye cyajyana kiti kisungachi ebisere bimungina nebuza no kwebuzo beti ne cyana nze kizala Mami byogera ko bitegezaje Bobera ngane chikunyiziza Ombuliranga kubolisa okusinga okuyomba obuyombe Kati bobera ngazi tombulide chikunyiziza ona kigamba Roni anyiziza nawe omanyisire nti zena akayuwa mu bantu banzitira omwana oyo Dani kati ono ku luno yabadde agezezaako naye kati ensanze Roni nemuono sebe nga tamukola mu ddwaliro ekyo ekyala kisiru ina nerebuuza n'okwebuuza oba nze ekizaala ne lwaki oyogiranga bwotyo buli kaseera bw'obeera nga siwo mutwale gye bamuzaala nze bintu byo biyitamu Robina Robi koma mukwana Nsonyiwa Robi ebintu bino ebimu mbikola lwa busungu nga sibitegeeza kale bwempaba nsonyiwa Dani ye waba wakufa ajja kufa nze nekakasa ate anaafa nga bamufute mu ddwaliro naawe oba abaana bano beetaaga obabulira ekigenda mu maaso mpozi gyati naye ono Roni omusiru ngaaki bw'obimugamba obudde nga bwakiro nga tasobola kugendayo saawa ezo kumakyawo kiraza nkokola n'akeerayo n'amalobi bagamba byonna ayinza n'okugenda nga tanaabira mu maaso kumakya njagala nkeereko oddwaliro eno ndabe oba nyinza okufuna omuntu anaakinkolerako eyo mu ddwaliro olina kubeera omwegendereza munnaawe mulega kigwako nasi gyebalika nyabasaba kulabamu okubona wabwere katono Ndeka. Uleka tinga mfuse batemu. Musa kwamba bana mu mutugumbula. Ngenda kufa Ibra. Njawondekere emirembe gisinga. Uleka emirembe gitya. Era singa afa. Bukerede.
mukazi kino banna tonaba nze gwolaba ndi mumalirivu ku nsonga gye njogerako nja kusasula ssente zonna zoyagala omuntu ono bw'avaawo tabadde kutegeera bambi kubanga olwedde ali mu ddwaliro ali ku kitanda olejja akimanyi naye yakola ki nendaba ng'omwana omuto bingi sisobola kubyogera wano byonna kati kale ssebo yagezaako kati musawo oba olwola simumalire kwata wooti njagala mulimu gukolebwe nja kwongerako endala ng'omulimu gumaze okukolebwa kale ssebo yagezaako gezaako bambi ntaase nyamba musawo bandi batuusizaako ewaka naye muzeeyi aliza okubaako gyayagala ogera n'emmotoka kati katugizeeyo ewaka dan seruleroni bwe bulamu leero singa tebabadde bba waali badde ofudde mwebale nnyo mwebalire ddala Lwaki njagala okubuuza naye nga nkyerabira Ronnie muganda wo mwennyini oba nedda muganda wange naye lwaki temwematira nange mwana bimbuzaabuza bano bagala balaba bulungi balaba ngeri gye beeyisaamu ettaka kibo bafune ku magezi Ronnie Dani bamusibulira ekisinga okuntabula kyesitegeera ani yali ayagala okutta Dani nga mumwaye temunakola bino bagamba ekyo nakyo kyannemye okutegeera oba Dani alina abantu abalala batamwagala sisuubira ne kati ani naye Ronnie akakayisa ddala nti nze nali njagala okutta Dani bakyalowooza bwatyo awe nakyogera nti watava ku fiina nja kumutta I will not resume because it is hard to convince Ronnie that you did not do it. amazima obuzibu buli awo oba wakyogera teri ngeri yonna awo kati empulira lwezigweddeko simanyi na kyakola mwana ono ngaatutte sente zange okimanyi nga nakali akasawo kenawa sente nako kalemeddwa muwemu akaseera tomanya akyali engeri yekikolamu nga tewali amutegedde ate muntu ki akule mu kuttira mu ddwaliro nga gwomujanjaba ate n'omulumbe wuwe ekyo kyaganye naye sente zange kyotegeeza bamusiibudde ekitabanyire kisiru nga ati kironi
sibe mujene mudwali mu motoka yange imagine mu motoka yange Gerard, mwena mujewa. Ogenda bagamba ki? Manyi. Gerard, mwena mujewa mbagami mangu weku wana. Mwasuze mutya? Ninawo ekirango ekyenjawulo olwaleero ate nga kiri serious. Simanyi mumpulira. Leero mmeka? Leero musango gwa 11. Good. Mu kirango kino mulimu amateeka nago nsaba mugakwate bulungi. Nsaba mukwate ebigambo byange bulungi olunaku n'essaawa ze mbyogereddeko. Muwulira? Kirungi. Mu kirango kino saagalamu kibuuzo kyonna, saagalamu kwemulugunya mu ngeri yonna, saagalamu kuwakanya kintu kyonna, seetaagamu ansa kuba sisuubira babuuzaamu kibuuzo kyonna. Muwulira? Kati muwulirize. Okuva na leero nga 7 ogw'E11 saagala kulaba muntu yenna ng'avuga motoka yange. One word for wise, it's enough. Ebyo bye byange. Gerard, mbe ebisumuluzo byange. Gerard, mbadde nabagambye ki? Eno senga ali kirasi kyakatonda badde bawuliza naye kati Gerard obadde agala kumugamba ki? Omuntu akugambye tayagala kibuuzo kyonna, tayagala kwemulugunya oba okuddamu ansa yonna, abeera nga abagambye temugera kigambo kyonna. Egwedda wangi kyembuuza kyotegeeza tosobola kujjukira kiki wasembayo kulya n'omuntu eyakikuwa? zijjukira nasembayo kulya bbogoya naye omusajja eyamumpa simujjukira fesiyo. kyenjijjukira yali mutonotono muwanvu, yeyampa eminwe 2 egya bbogoya, ogumu nengulya omulala nenjagala nguleetereko ne maama. Awe byaddiira sana. Ekitegeeza oba leeta bbogoya ono ewaka ne mami n'alyako mwalifudde nga tewali ategedde. Mutere okufa ababiri kisingako okufa yekka binandika ku nsinga mbunaava
era nze n'omusawo nakimugamba. Mama, omusawo omugamba otyo? Namugamba janjaba omwana wange omanye janjaba abantu abo babiri. Nze naye kubanga wafa nange mbafudde. Mama, nakuddamu ki? Musawo yaŋŋamba nsikakkane naye mama. Era mami we yali alina Mukulu Kalisa, niba yafa wagiraba yasala. Kati tuyiriza ki ekirala? Zogwange nali mbukoze n'ekirabe tenakoze zikyaliyo. Bwana Kalisa, mbadde nsaba saagala tuwanike. Okiraba otya singa omwana ono tumutabusi nolwo ne luggwa? Banze ndaba bino ebirala bigenda tusumbwa busumbuyi. Nze sirina buzibu abakola mbalina. Buli kyoyagala nsobola okikufunira kasita obeera na ssente. Nze ssente z'ekizibu kyange. Kwekyo obeera mugumu nja kusasula buli kyoyagala kyonna. Beera mugumu. Kale paamu ennaku 2 njakuba mmaze obalaba nje nkubuulire ekyetaagisa. Kyova olaba nkwagala nnyo Mukulu Kalisa kubanga Finn. Yes, dear. Olaba ekimuli kino Kiraba kirungi. mu maaso gange tulabanga ekimuli kino. Oli mulungi. Kadani. Wanjifina. Naye nzisaka mu I love you, Fina. Me too, darling. Kazengo kasigala kama. Tomanyi biwoma nawe. Yajja kaka. Stoji kazeyi. Ana jajja. Lisa. Lisa. Etereta beyo munju. Ekiriwo genda okola ebyo. Nego mwana kyogerako kyekakasoyo kaze alina ssente. Oli ssente si kizibu kye. Kizibu kye mwana ono ekanga fa tusasula. Naye ng'okakasa natusasula. Ajja kubasasula. Kale ekyo tukitegedde. Kyenjagala okumanya ensasula inaabeera etya? Asula kabbe. Ninda mwe mumbuulire nange mbabuulire zaagaba. Twetaaga obukadde 3 n'ekitundu. Bamusabye nyingi nnyo. Mwazeezo. Nawe kya naffe tweteeka mati g'okunyiga oyo omwana. Basinga batukwata we bali naffe bajja tukyunya. Bakaze batuwezo ssente tobasalira nako. Akusabye na butono. Ndowooza naawe obiwulidde. Tetusalako. Kale katukole obukadde 3. Nyoko, genda mukirebe mukasi wo. Obukadde 3. Olaba ffe tuba tulina kye tukola. Kale kyendaba mugende mukole omulimu omunaagukola obulungi tujja kola engeri tukikolamu. Ne mwasinga tugenda tulyawo oyo gayi ne mutatusasula tunona kichwayo kitegeera. Bosi muwulire